ebintu bya senti bali ku ddembe tuve mu kunoonyereza. Kyogamba waliwo atamanyi ne bw'obuuza mwana ayonka ng'asobola okutegeera ekigenda maaso mu Kampala amanyi nti Hamisi Kiggundu ye yamenya akatale ka senti bali ku ddembe. Nkaluubirirwa n'okubagamba kuba nammwe era olunagira mutinga mugahawa kati tukitaddeyo tuti n'abazze okumenya abavubuka akawuula agamenye gabadde mu butishaati bwa Hams Ham bwabadde mu reflector bwa Ham. Yani ayinza okuweta ntala nakkirirawo ku territory Hamisi gye yasalako nga yiye nga siye. Bakitandwe baali bazze ku mwalawo yabatwala Misinde abo baagundi ne muganda we yalinawo ploti oyo Kirumira oba amuyita anko ne Kirumira yalinawo ploti Kitandwe yalinawo ploti simanya baani bonna yabagoba ne deputy speaker yalinawo ploti tayebwa Misinde Hamisi nazimba empire ye Nakivu Stadium yiye omwala gugwe senti bali ku ddembe kati amutwala abeere wuwe atwale Nakivu settlement ng'essomero atwale Nakivu Bulu awo na container village mulinde mwerinde mugenda. So olita kulimba nti tebamanyi nti Hamisi Kiggundu ekigambo ekiriwo kaakati bangi waliwo ne kulimbizi mutwale kamera ngo oyo MP mu Kampala omuteekemu omugamba oyogera ki ku nsonga za Hamisi leka nga kansala n'omugamba yogera ku Hamisi Kiggundu ndeka Hamisi kye yeekoze mu kibuga Kampala kye yeekoze wano mu Kalulu era tomulowooza nti yacelebratinga bucelebratinzi nti tamanyi kyaliko akimanyi. Muhoozi yabagamba nti oyo Lukwago tumumaliriza twalekadde ekibuga kivunde nga tukirekedde mikono gya Lukwago naye kaakati chapter yakyuse ng'akulaga nti zi cartels ba mafia beddiza obuyinza. Gundi kyakugamba kakati ba mafia beekola ekigenyi kyova olaba nti KCCA eyinza okugamba nti senti bali ku ddembe tunoonyereza amagye gabadde wali poliisi eri wali abayaaye babakuuma buli omu omuyaaye n'agwa ku likyatwala ekyo ekiyumba kye ekyagundi ekyakivumbi ekyo ekya produce agudde ku nsawo y'ebijanjaalo n'agenda agudde ku nsawo y'akawunga akasawo y'eki ne bagabana bugabanyi. Poliisi erina kye yagambye nti ababibbye be bano ye bakubuuliddeko bagambye nti bakutte abantu basatu balekote abo ekifeesi lya nnumba paka wano kyogaa tebabamanyi ebyo ebikubi by'emigga ebiri awo byonna bye bazze bapangisa wano ne wano ne wali. Hamisi Kiggundu awo yateekawo ne polling station box zajjulanga kwezi n'abagamba nsangemu akalulu ka Lukwago nja kunoonya ani yakataddemu. Hamisi Kiggundu kye bagamba awo wansi tikasangamu akalulu awo wonna Gwanda aluddawa na buli wamu yeekolanga ekigenyi kakati yeewulira eryanyi nti amaze otufufugaza. Kivula nsaba muganda wange Honorable Ssenyonyi yitaba MP bo baba MP baffe ensonga tutuule tulabe bwe zaŋŋangibwa ate mu mutima mulungi njagala kitwalibwe mu mutima mulungi saagala mu kitwale nti kino ki kubanga ffenna bwe tubeera mu public office batusaba ebyokukola. Nange nsaba leader of opposition tulage ku mbeera eyo ey'okuyita ba MPs bonna gye bali 10 tulabe nti batuddeko wano nange mumpite yonna gyeno naaba mutudde nja kujja tusalire wamu amagezi twaŋŋange eno embeera yakulwanyisa embeera weetuuse yakulwanyisa nga tuli wamu mwebale nnyo mwebale.